mwese kuteeka wansi akati yarabbi. Tujja kusooka n'asinga obuwanvu yeeyanjule. Engalo z'abannabitone teri kwogera kwa njawulo okugyako okweyanjula. Sitaapu wako ogenda okusooka kubanga Honorable Kato Lubwama yafiira mu ddwaliro ly'ateka obadde omujjanjaba Stana Medical Center. Engalo za sitaapu wa Natoolo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza abasibo ne banyama. Nze Natoolo Stabua, CEO Stana Medical Center. Ekitembi otubadde tujanjabira Uncle Kato okuva lwe yava ettake yajja ku ddwaliro nga tamanyi nti n'eddwaliro lyange. Newe yatuukawo ne bamujanjaba bulungi n'abeera ng'akomawo emirundi gyonna ng'ajja ne Julius. Nsaba mukubireko mu ngalo Julius baso ne banyabo. Stana Medical Center tubadde tumujanjaba emirundi gyonna ng'ajja ng'alina ataaka ng'abeera bulungi. Ku mulundi guno yazze ng'amaze okufa, tetwasobodde mujanjaba. Naye nsaba abasebo ne banyaba abali wano naddala bannabyabufuzi muyitirengako ku bulwaliro obuli eyewammwe nga temunabagenda mu malwaliro amanene. Era nsaba mukubireko Uncle Kato mu ngalo. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Nsaba Mukama amuwe ekimuli eky'omulembe. Webale nnyo kyetugenda okukola nja kuwa mu performing arts zammwe ez'enjawulo. Mbegayiridde just say your name and only your name. Buli omu mwenna wano abamanyi ng'abali eyo mukuba engalo ez'amaanyi zenterawo omuzindaalo yayogera erinnya lye ng'atambula. Mugenyi Haruna seize fire. Engalo. Selector Sechipro. Twebale engalo. Yenze musanyusa kirasi. Amanya Fabian Asolo owa Diamonds Production. Mukama wa Kato Lubwama, Mukama mumuzimirembe. Nkusaba Honorable Nsereko ne Rwanda bonotulondako grupu ya febale chagera maso nga Diamonds Production era nze Fabian Asolo mbadde naye Honorable Kato Lubwama nga tulina akayimba akapya. Tusaba okwatagana ne Conrad waffe abadde yamutuwanga manager waffe. Grupu ya Diamonds Production egenda maaso. Amanya Fabian Asolo again. Rest in peace our Honorable. MC Fish mbaliremu. Manya gange nze Nabwami Grace abasinga obungi bankazaako lya Nabwami Jack. Amala yavaawo banna. Amanya gange nze Hanifa Matovu. Kato Lubwama tumusaaliddwa nnyo Mukama akuwe mu kiwumulo eky'emirembe. Amanya ga full stop atagenda atakugga nanyini laavu Sara Sakasi. Full stop webale. Katuzeeko question mark. Josephine Munazaresi muyimbi era muzanyi wa firimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange nze Mutebi Ramadan Lord Bitem omukama omugeza mu muzemirembe. Amanya gange nze Kakoojo promoter ate nga ndi mukubi wa bivuga. Amanya gange nze Kapeeru Photos MP Makije ne bannange. Amanya gange nze MC Sentumbwe owa Amabula family kitalo nnyo ekya Kato Lubwama. Amanya gange Kalinimi Nelson aka Nelio. Nze nsamba trumpet kitalo nnyo ekya Uncle Kato. Saalo Nkatende basudde balamusiza kitalo nnyo kitalo ddala. Red Button mutali wa Queen kitalo nnyo ekya Kato. Amanya gange yenze Master Parrot kitalo nnyo ekya Honorable Kato Lubwama. Nayimako na Honorable Ono gwe mulaba yali mukubi waraga ng'ayimbanga Bojo Button.
webale master parrot nabadde nkunoonya bakuwe entebe abo ng'eriranye maaso wabula basajja subiga frank omg Amanya gange Nsereko kulabako abasinga bampita mama kinene kituufu nze mama kinene kuba Kato Lubwama ye yatuyigira erinnya eryo litandika okumpitibwa nti mama kinene kuba nze nali kulabako nga ndi mu kuyimba ewa muzeyi Sebatta Kato Lubwama n'afuula mama kinene kati n'ayamba abaana bange bakinene era ffe gurupu yonna tubadde twagikuba wa Kato Lubwama nga yatuzaala n'amalayo. tweyanze Dr. Bosa from my Bonies. Kayemba Robert, stage name Mike Lion. Rabbi nabisidikirwa Paulo wera bandabira Paulo wange. Joan Film Star okuva mu and Film Productions atenga ndi muyimbi. Tarema Patrick okuva mu Ebonies. Nshuti Mbabazi, rest in peace Uncle Kato. Namatov Noragatruda Manzesemu. King Michael, rest in peace Kato Lubwama. JB Reza from the Royal Government. Waga Silva Dancer Crew, rest in peace, Kato Lubwama. Dr. Gordon Semagonja Ebonies. Yenze Aida Mogo. Yenze Peace Dalisa. Yenze Edith Mbuga. Rest in peace Uncle Kato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasha Brighton, rest in peace Uncle Kato. Amanya Nzalan Cruz, kitalo nyenja Kato Lubwama. Sharif Tabani, Mama Nashten. Spice Diana banange nga kitalo nnyo ekya Uncle Kato. Mukama Katonda amutuumulize emirembe mwebale nnyo. Mukasa Hakimu okuva Mama Brighton azana. Nze niko mutolo omubaka kamamula mze kisa Ndofere Uganda omuleme yekolera Buwama. Mama Halima Namakula, mama w'abayimbi. Diplock Segawa, soko omunoonye watudde. Edi Sweet ng'ateera ndi kansala ow'omu kifuba ky'Engala Town Council wano. Charles Setimba Sempala okuva mu Ebonies mu mutulwa gwa Ssewalunywa Empambire. Nze Benison Polomigo Benison Kato Lubwama yatukolera studio nga yakagenda ku BMP ng'abannalubaga South era gyeri emutundwe nze ngikolako. Amanya gange nze Abdurrahman Matovu Badru nga nze musajja eyasitula Kato Lubwama okumuyingiza katemba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aisandi wa bene senga ketura OMG. Bakungubazi bannange erinnya n'eddoboozi nzere Dinansumba kitalo nnyo ekya Director wa Amanya n'eddoboozi Hila Tibeta owatukoye ekyennyanja. Thank you. Amanya Saalongo Ntuwa Dalawusi munakatemba okuva e Masaka. Amanya Namutebi Maureen ndi w'Abakanyira Dramators kitalo nnyo ekya Mukama waffe. Amanya n'eddoboozi Muzaffar Kalole okuva mu New Plant Films Uganda kitalo nnyo. Amanya Nanyonjo Susan ow'ebyobuwangwa ennono n'obulambuzi mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ne mu ya F. Amanya gange nze Sergeant Bukenya akiikiridde abajaasi aba artist mu Uganda. Mukama w'omukisa, haleluya. Erinnya Pious Gospel Artist. Amalanga yavaawo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinnya lyange Mugenyi Mahadi, muwandiisi wa firimu era omuzannyi. Chimba Msi Director of Planets nga nze nasukira ddala okutendeka Kato Lubwama nga bakyali Makerere Secondary School eri waliko gugudde na balina club yaabwe. amanya agange bampitadde Augusto okuva mu Firebase owava omukulembeze w'eggwanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zamunyi Mahmudu kuva mu Fuzaizis family. Optional Alan Gatumlago boy, a stand-up comedian. Official Madubara Uganda straight out of Kampala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Senga Sebanga, president of our comedians.
Yenze Tata Sam Bawa Mama Sam, Vice President Award. The MC Brand Love Ceasefire. Yenze Baby Rich Omukama Nsaba Omoyo Gabonze. Matovu Sulaiman okuva mu Damas Production Uncle Kato Lubwama. Bampita Eddie Kigere okuva mu Amalula family. Amazina bampita Kaiba ndumwana ifumbe va musika lya Kato Lubwama mu rujja rwa Kalisoliso mu runyirire bwa Kagende mpurira ati wafe mugika nze mukuru w'omutuba kubanga gwange nze nagwesimbira manju era bo gukwatako nga tumaze kunsaba koja wange gatumba amara gutwara buterebu buzira awanga alesa abasajja kabaka eyamukabya amaziga nkyamunoonya ayiwe gata we ate Senate de Bulyakawo. Kimuli atakasaniko. Amanya nze Salongo Luyima Charles zanyi wa Diamond Ensembo era mukama wange ono wafiridde nga nze vice we ku stage kitalo nnyo kitalo ddala. Amanya Kayis Innocent eya producing Dimitria ne banka y'ebyamabyo. Jackson Third Eye Electronics, retired. Chiria Paulo ayayimba oli Asubuyani yenze musajja wa Kaguta. Aluyitani Asubuyani. Ani? Asubuyani. Kale Asubuyani okukeera. Amanya gange nze Mama Kalala. Oyinza okumpita Cecilia. Yeah. Erinnya omuzana wa Anet. Erinnya Anet Nandujja omuzana wa Kabaka. Director wa Planet. Ndalo mulalawo. Sebo nsoko kwebaza omukulu Muhammad Nsereko. Kato yakutulekedde amanya Betty Mpologoma again. Sebo nsoko kwebaza tunula kuwa mutaati. Sebo soko kwebaza tunula ko wano abo Kato wannange yatulekedde omukulu Muhammad Nsereko obadde wenyo sebo ate waliwo omukulu agambye mbu twebaza abantu nga bakyali balamu nebaza kojja Kimbo yonna gy'oli nkwebaza Betty Mpologoma olw'okutulabirira aba Damas Production okuva Uncle Kato Lubwama bwe yawummula. Pastor Mujingo weebalire ddala okutusabira Uncle Kato n'omusabira essaala ennungi. Amiina. Amiina. Kasagga Shafik Chirimba the Black Pearls badde mbasaba mujje tuteekeyo ekimuli kyaffe. Amanya nze London Music okuva mu timu Safu Music. Loud and clear. Kula mali kaoya. Respect. Uncle Kato omulabi. Yo, amanya nze Treka man. Lwaki oguleba oleba. Rest in Uncle Kato. Tani mukula Salongo Kato Lubwama omulabi. DJ Chikofia, President of Kabulon Company Association. Amanya Ivan Kapepe Chigozi eyakuyimbidde ekipindi. Babazim Silvoni okuva mu Zubair family bannange ekitalo Amanya nze Mukasa Kadeya era yali ntuuma ye mugenzi Kato Lubwama. Yo, amanya musi breaker kickboxer kikiridde abalwanyi bisobisala nobody says. Amanya Kalera Daniel Onsoga yekka mu Uganda era wendi wano kuba. Nze Samuel Kanungi zinga yaffe era Uncle Kato wetaatagika naye. Nakito Lydia manyiddwa nga Mama Samu kansala w'e Nansana. Maweje Adam kansala Kyengera Town Council. Erinnya Nzeroni Kafeero ayimba mukuziika n'omukulu walinze omuto Kafeero mukulu n'abasembera bakulabe. Twefeka mu nsi yonna abayimba mukuziika ensi yonna yatutongoza. Sembera mukulu bakulabe tuliko live kamera so tuleke oli mukulu yogerako eri abantu. Davis Kafeero Senior eyafound yatandika emikulu gino egy'okuyimba mukuziika mu nnyimbe kuva mu gy'ekinaana n'emyaka 13. Nnyimba emyaka 40 n'okusoboka. Tweyanziza nnyo era bakola n'ekibiina ky'abakaabi mu Ddewali.
Kibanga nti mwakola n'ekyabakaabi. Okay. Devi ayimba ennyimba kasita okuŋŋaana. Ako Kato mulamirembe amanya eddoboozi MKUG nze Matovu Kato. Amanya mama ffe Nateete Timba Nyarwanda onalebo wange alla kuwummuza emirembe. Naye ngenda kukomaawo temweyongera. Salamu alaikum.